Mu 80 nkaddiye, taata ni waali, maama ni waali we baziikiddwa. Ndi mukadde nange bango bandagewa. Ekitabwire abaturage n'omujwekyero wa purezidenti omu disitulikiti ya Kyotera Apollo Mugume okweta orukiiko rwaho naaho akagambira abaturage ku gavumenti yaheereza enteekateeka yoona na invesita ez'okumwikiriza kutandika kukozesa eitaka eri hataine orikumuteganisa weena. Museveni ajja mpawo wandanaga we naabeera oba katundu katono akampeeko nganze omukadde sikyasobola, sirina gyendaga, bajja kuleeta emundu bankumira awo naye sikyalina gyendaga, sikyatembuula, sikyasobola, ndi mukadde. Kati ekitegeeza ffe tekyatulabamu kantu, eri mu kututtira mannya, eri mu kututta, bonna batukwata ku mumwa. Ababadde batagiwagira kati bwe boogera bati twababuulira dda mukyuse ne mugaana. Ettaka ly'e Sango Bay libelonginga ku bantu ba bulijjo. Twagala pulezidenti ajja atwawulire wakati wo. Bano abaana bonna bazaalidde bano, abako bange bonna basiza benyinaze bano. Ate nikwo kuheereza abaturage amagezi ga busha kuruga aha itaka eri aho naaho. Gavumenti yayediza ettaka lya Sango Bay, bwe yamala kulyediza neeruwa investor awunjogerera. Meetings ezibaddewo nga bababuulira Sango Bay, Sango Bay n'abalala bamwe bagenda bamwe ne bakomawo kubanga investor nga tanaba kujja. Kaakati time yatuuse, investor ali ku ground. Ndowooza wiiki eri mwaraba nga n'ennyonyi etambula nejja neggwawo buli wamu wonna nga bali mu finals beeta final touches. Ndowooza ne kaakati mulaba bali mu kusala enguudo, obuguudo bwali butaliimu mubulaba. So n'olwekyo ekyo kikulaga puroguraamu eri mu kutambula bulungi. Omuringo nigwo gumwe Apollo Mugume yaheereza abaturage obwengye okuruga aha itaka eri hatabaireho kubakaka ahabw'okuba abakubaheereza amagezi g'okuremera aha itaka eryo nibabahabisa buhabisa. Waliwo ebitwajja nga tubagamba, tugamba bannange time etuuse, vaamu mpola mpola tolinda kukusikiriza. So n'olwekyo time etuuse awunjogerera omusande nga maybe end of this month ajja kuteekako ebeeta nursery bed. Abaturage aba okukira munonga bariisa abemberwe chairperson wabo Wilson Kigundu nibagira ngu aha itaka eri niho bakuriire, niho bazaariirwe, ngu taine handi ahi barikumanya omu ihanga eri, ngu n'ahabwekyo okubabinga aha itaka eri n'okubahindura empungi omu ihanga ryabo. Batugoba wano wetuwangaalidde emyaka wetuzaaliddwa ne bakitaffe bwe bazaaliddwa wano, kati bali mu kutugoba n'ebikomera babizimbye, baagala kukwata nte kuziteekamu nga muntu bamugoba, tetulina gye tulaga. Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni gwe tulonda, twakula nga bakitaffe bamulonda, naffe tukuze ne tumulonda, naye so essaawa yali tuli mu kubonyaabonyezebwa nga abatali bannayuganda. Tusaba pulezidenti bw'aba atujja Sango Bay afune w'atuteeka. Abantu bagira ngu omu mwanya gwa gavumenti kubabinga ekabeire nibarondera eitaka erindi ery'okubatwaramu, oteireho n'okubarihirira ab'okubaha baireho ebintu byabo nk'emisiri hamwe n'ebindi bintu ebi batashemereire kutsigaho batarihiriirwe. Museveni asazeewo okutujja mu kitundu kino atuyiize wetusobola okubeera, kuba nze nazaalibwa mu mwaka 1964 era kitange we yabeeranga. Omujwekyero wa purezidenti omu disitulikiti ya Kyotera Apollo Mugume yashoborora ku gavumenti eine enteekateeka y'okurihirira abantu aba ngu konka omu byerikuza kuriha tiharimu eitaka ahabw'okuba ryo n'erya gavumenti. Ripoota eyo esaawa yonna ejja kufuluma, naye nga tenaba kufuluma kubanga bakompensatinga ekintu ekyokoleddewo for instance. Omuringo nigwo gumwe omuduumizi wa poliisi omu disitulikiti ya Kyotera Hassan Musoba yashaba abaturage aba okurinda obusinge ahabw'okuba ekirikukorwa kyona kiri omu mateeka. Tukuume emirembe, tubeere peaceful, buli kimu ekikolebwa kikolebwa misana, ate buli ekikolebwa kikolebwa mu mateeka. Itaka lya Sango Bay rigambwa kuba ryahairweyo gavumenti owa investor kuritungura riritsya hekita miles ezirikwingana 47 kandi eri ririho amagomborora agarikwingana 5 agarimu Kakuuto, Kabira, Kasana, Tebe hamwe na Mutukura. Museveni naye tayinza kutusuula bw'ati, tituvudde Rwanda mutwawuuka, tituvudde Tanzania mutwawuuka, tuli bazaalibwa ba wano n'abataka bonna bano Abaganda bonna bamanyi nga ntandika ekyolubereberye mu Kakuuto wano nga nzaaliddwa wano Sango Bay, kati bagoba ndagawa. Gashakwa Nuwa Kintu, awa Sky TV ag'enshonga.